kubulira abayaye beseze nga police etuse wali naye nga baba yaye abapolisi bali overpowered bonaba wansi wano ne LDE etandise okutambula ate okutta yo eri evudde eri nambole yevudde nambole enoonya abayaye abakoleza omuliro bannaye mubeere bakakkamu naye nga ekiri ekireka si kirungi kiri ekireka si kirungi ffe tuli ize tuli mu kizimbe muno wekirabira buli kimu waliwo omuyaye gwe bakutte wali bamutadde ka polisi awo police post buli kimu ekiraba bulungi LDA eyongedde kati abapolisi ndooza bafunye manpower endala naye nga ffe tuli wano oba ndi wano ekireka ku opposite ne shero gye babadde bagenda okukumako omuliro shero yeefunye aba LDA abagikuuma ereme kola kikumako omuliro naye bw'olaba mu luguudo lwa shero lwesaidi y'ekyengulu ku luguudo olugenda enamungongo olwaliwo negundi LDA naye yeevaayo esobole okujja wano mu kireka trading center mukulu semujunganda mwakola ki mwakiikirira nkyali mmesebo ntwe era nga nkutuusaako gana amawulire live okuva ekireka where the action is taking place jjukira bulungi abayaye bano beekyanze olw'okuba LDA edduke gwe babayaye abadde bafubutuka eri waggulu ebatutta emisinde military police naye wetuukidde emmoloka yayo yiyo giraba eya military police ekigambibwa nti kivuddeko kino kyonna okuba nti gavumenti ekutte Bobi Wine eri ku lw'ejjinja egyemukutte nga badde genda okukola kampeyini kati bwemaze omukwata kigamba nti bamulese enalufenya military police ndowooza ogiraba bulungi kati manpower eyongedde okujja mu kireka trading center batandise okukwata abayaye abamu oba abavubuka abamu abadde bakuma ebintu ebyo babateeka ku police post wali military police naye ezza okuyambako aba LDU n'abapolisi abadde overpowered eri abantu abeekalakaasa oba abakuma mu luguudo makati olwo oluguudo lwolaba olubataddemu omuliro lwe lugenda ejjinja road era oluguudo lwe lumu olwo oluyita enamboole n'ogenda enamboole wali oluguudo lubeera very busy buli kyakiika nga lumu abantu bangi nnyo nkugamba nti abayaye bakoze ki balusazeeko oba abavubuka abato betulowooza nti ba people power balusazeeko nga bagamba ekintu kimu kyokka baagala change era baagala bate omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi akole ki asobole okugenda maaso nezi kampeyini ze naye ngaabomanyi nayo gavumenti eri mu fiya olw'okuba nti abavubuka bano bagenda maaso ne beeyisa batyo ogenda maaso bakuma ebintu mu makubo kijja kuleetawo obuzibu eri bizinesi z'abantu abamu abatuuka ssaawa zino wenjogera abali wano ekireka nti tebalina mulimu gwe bakola amaduuka bagaggadde ebizimbe babiggadde era tuli undercover nga wano omuliro gukutte akati era abavubuka beekalakaasa bw'otunula wali mu maaso wali